Kivvulu ekyo ekyali massive nnyo. Omukulu David Lutalo yabaddeyo ne show olunaku olwajjo, wadde era nga abamu baali bagamba nti ekya Farida Nakazibwe ekivvulu kino okuba nga turn-up etambudde mpola ye David Lutalo. Ya kituufu ekyasobola okuba ate nga kyali bwe kityo olw'ensonga nti ebivvulu byakwatagana mu wiiki y'emu, ekimu ku Lwomukaaga, ate nga Lutalo omuntu Lutalo gw'oyinza okumuteekako competition eno zayinza kuba Bobi Wine ne bw'abeera Chameleone ng'ali mu liiku nga Lutalo ali ku Maria Fulo. Nkukakasa nti David Lutalo asobola okumenya kumenya Chameleone, ayinza okumenya David Lutalo yekka ye Bobi Wine akadde kano mu ggwanga Uganda. N'omukulu Edirisa Musuuza yakkirizza nti David Lutalo y'asinga. Gwe wulira wano. Omugenzi kyabuze butagala ekiralo kyamututte kwesiba nnyo kuba Masaka. Alo, geno nsimbudde. Alo, tebakyali tuteredde. Alo, geno nsimbudde. Eddy Kenzo yasobodde okuba teyayitiddewo ng'ava sayidi z'embala, yabadde alina ekivulu sayidi z'ebuwoma olunaku lwajjo ekyamasiko. Mu kivulu ekyo kyasobodde okuba tekyatambudde bulungi nnyo. Edirisa Musuuza wano nno wulira bw'agamba. Obulamu bunyuma buli kyali wange njagala. Sebe, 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 sebe. Sebe, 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 sebe. Life wekola lemoni ng'olinnya ku leedi. Sabula, jabala, digida, sabula, beerayo ng'omanyi. Love yaleero akati. Abaana baagala nsimbi, n'abasente gwe. Baana baagala nsimbi, bannange, bannange. Tugende maaso. Abasente, abaana b'enkanga sente mwazikola nnyo. Tugende maaso. Mpola, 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 mpola. Tugende maaso. Abasajja bano Ye Edirisa Musuuza wekyasobodde okubateeka kyatambudde. Abayimbi bangi nnyo abawerekeddeko David Lutalo. Omukulu King Saha yazze n'amenyamenya stage. Muzaakayo yabadde ow'ettabu ennyo. Abayimbi bangi nnyo, Matyansi Walukaga yazze, abayimbi bonna. Nalabyeko Sewa Sewa, nalabyeko New York, Daudi Mugema, Fred Seremba, Kazibwe Kapo, abayimbi babadde bangi. Nze akubuulira, Lutalo n'asumulula embaga. Kimanya omukwano kyantabula nennoga, kimanya omukwano kyantabula nennoga, nasigala kubanga zolo wekitali masiya kirungi ate kirina empisa mukireke kyalama. Oh, mama. Ye David Lutalo n'ayingira, wulira gwe. Namenyese yazize omulyo yakyuse takyabiddako, namenyese sikyabiddako, emikwano gyajja kiferere, emitima mikalu katijereze onobwesiga mu bantu wagenze setana tuli ku migongo yewezi baffe be batetugumbula oyo gwolina owakumanya. Ye David Lutalo ekivulu kyasobodde okuba ate nga kyatambudde kabisi kandagala. Yatandikira ku Africana, nadda esaidi z'emukono, nadda e Masaka, wesobodde okuba ate nga kitambuliza. Abawagizi bazze bangi nnyo. Kuba akajja kumaliya fulo, tubadde tutenda Kenzo nti yajjuza, olaba ne Kenzo yakkirizza nti Lutalo likodi agimenya ku Maria Fulo. David Lutalo yabyabazizza. Abaana b'e Masaka, thank you so much, dear. Mwebale nnyo, mwebalire ddala bannange. Ebigambo tebimala kubeebaza, naye thank you so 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 much. Bannange, radio z'e Masaka mwenna mwenna mwenna, sigenda kumenya kinoomu. Thank you so so much. Wangi the hairs, mwebale nnyo. Media platforms ez'enjawulo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Buli omu akoze kyakoze. Yasin Events, sir, thank you so much. Yasin Events, thank you so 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 much. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mugamba nyimba nnyo love. Eh, njagala obaweeko ku side eri nga si ya love. Tusooke tuveeko kaawo, tuwulirizeemu, tubuulirirwe, tugunjulwe, ah, tuvumagane, ah. Naye nga mbagala nnyo abaana b'e Masaka. Omukwano gumu gulinjabya gwe mbalinako. But thank you for loving me back. Mwebale nnyo namwe okunjagala. Thank you, I really appreciate it. Nsiima nnyo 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 nnyo. Ye David Lutalo, concert yasobodde okuba ate nga ye atambula bwetyo. David Lutalo, tukkirize nti concert zeyakubye ku Africana gwe yasobodde okuba ate nga agoberera nga temuliimu kwekwasa. Tukkirize David Lutalo ebyafaayo yabikoze. Bw'abanga legend, mwali mugamba nti Moses Radio legend, ate nga bali beetwala ne Lutalo bebamu ku basajja boyinza okugamba nti baali bakitambuza. Kati David Lutalo tukkirize nti legend, naye ebyafaayo abikoze. Omu ku basajja basinga okuba ennyimba ez'omukwano mu ddoboozi ery'omulembe asobodde okuba ate ng'akikumidde ddala. Yakubye ku stage, yayingidde essaawa 5, navaawo ssaawa 7 n'ekitundu nga tasirisizaamu wadde nti yimbisa ku bawagizi ng'abayimbi abasinga bwe bajja ne babikola bwe batyo. Ndowooza basasudde sente zaabwe. David Lutalo y'omu ku bayimbi abakuba live. Ndowooza yasobodde okuba ate nga okakasa nti David Lutalo lwaki obuganzi bungi nnyo. David Lutalo akuba music owa love, music owa love abakyala gwe basinga okwagala. Kati gweoba nga olina mukyalawo ogamba nti Lutalo tomwagala, era ogendayo ku lw'omukyala, gamba onampa transport, onampa eziyingira, ng'onaaba tozimuwadde ng'omukyala agenda. Kati David Lutalo yenjawulo eyo gyasobodde okuba ate ng'akola. Endongo yasobodde okuba ate yagikubidde ddala. Ebivvulu yasobola okuba ate ng'amanya audience ki gyakozesa, n'ayingira love music n'amukuba. Owokusomesa amusomesezza, ate ng'ali talented, ekitone akiina. Awo nno kwe kuba ate ng'ebyafaayo omwana mulenzi ono David Lutalo ayinza okuba yabikoze. Ku ba legend, bw'oba ogamba nti ku bayimbi bali abasatu bo bakikole, tetujja kubajjawo: Bobi Wine, Chameleone, Bebe Cool. Kati wano wano abaddako Eddie Kenzo, olw'ensonga nti ali international, asobodde okuba ate ng'akubye ebisaawo. Naye nga David Lutalo yagambye mu East Africa omusajja gwatya ye Diamond Platnumz yekka. Kati okitegedde, okitegedde? Lutalo yagambye mu East Africa atya Diamond Platnumz yekka. Endowooza mwakkiriza David Lutalo bwesobodde okuba ate ng'akitambuza mu concert yabadde yetabbu ennyo, eyabadde y'amaanyi nnyo. Bwebale kuba ate nga mwawagidde David Lutalo. Tabirinako, namenyese, yazize omulyo, yakyuse, takyabikako. Ye David Lutalo bwe tuta